Mama. Temuleka papula bya ddala. Sirika baba. Agenze. Talifuta. Agenze. Akapapula mwe kali naawe. Akapapula. Tufudde. George. Ne George yabaaki. George yabaaki. Okimanyi ngambe agenda kuvaako kyakola. Kyokka abireetedde ddala waka. Naye omusajja mulalu oyo naye. Nze nanga nsobedde kikyayagala. Ayagala kunkola ki? Olabye omusajja bw'atabuse. Abakulaba akapapula naali badde ntya naali gambye ntya nze agambe tekabadde. Mboza temuleka kapapula nga mmanyi tekaliimu. Omanyi nti nombadde nkankana nga ndi bwe nti. Ng'agemanya agenda kujja agikole bw'ati agaya akapapula akalabi. Ndakalabye ekyo bula amadde neekaza okufaako obufu. Naye gwe omanyi kyendiko. Nga tuwonye. Nfuiridde akagalo bannanga abakulaba akapapula. Tokazaamu. Nkagayiza nekakube mu. Tozaabyo. Alla. Naye George oba yabaaki. Ayinza kunkola kintu ekyo. Ewaka. Wakola delivery. Naye omusajja oyo naye alayika tategeera. Mama gwansindika ewa George buli ssaawa. Isi nkusindikayo siganye. Naye mbadde manyi asobola okukola ki? Naye ate delivery agi. N'ateekamu n'erinnya lye atagituukiza wano ewaka. Ataddemu n'erinnya. Ategeera bulungi. Surprise kika ki mu maka g'oli. Katugenda kukola tuti. Wekweka omukubira essimu omwetabiddangamu ebyo ebyekikuba. Aye nja mulaba. Naye gyo nnemedde ku nsonga eja simanyi gyevudde. Kati mama tugenda kukola tuti. Ate ku kyaki? Ku kya keeki. Tugenda gisala tuliye. Agambye tugikwatako nga tanaba kumanya wa gyevudde. Kati ajja kujja agikebe. Omusajja ng'ayina laavu. Laavu ki? Eno si laavu. Iyo laavu ki nawe mama gy'oyogerako? Eno si laavu. Omusajja agala okunyononera obufumbo wange aleeta ebintu nga taŋŋambe na kuŋŋamba. Baawo bushanga. Bwakakerera kugwaddeyo kaki. Ono omusajja akwagala nabakema eno gye bayita laavu. Zama nno byotandisa sibitegeera. Gwansiba ku George. Gwansibya ku George gwe. Eno gye bayita laavu symbiosis. Eno era bw'erimu Steve. Biki by'oyogera? Mama nosagala okisusse sikulimba tugenda gwa mbuzibu. Omusajja naddeyo n'akulowoozaako n'agamba kakati kino kikinyula kyange kankikanyere bakikolereyo ku keeki. Nziriko wa boda agirinti ku supidi. Omanyi byaleese kati. Balo yakaweerezayo. Agambye alina gy'ampulaaningidde. Zino essaawa ezigenda okuweerera mmeka? Nekwesa okumbulira. Okebedde ku simu batuweereza kasente ku mobile money. Baba bakine sente bana gwe tulowooza kimu sente ndi mbuzi mu maaso kombuli ekyo tugenda kivaamu tuti. Eno gireke naawe tugenda gisala bwe kyoba okola kubira Jose. Jose muyite. Gwe wagoba wano mama gwe wagoba wano. Ati kakati tuli mbuzibu tetulina kyakola tetulina kyekindo. Omanze nokkiriza mukubiri. Kubira Jose ati kati obuzibu buzze. Kubira Jose omuliremu omugambe yefuule yakoze eki. Ndi yakoze yaleze keke. Yawereze yakusurprise. Simu yange ate eri mu kisenge mba kuyiyo. Kwate yake. Eri mu kisenge kali wengendera mu kisenge okunona essimu. Omugambe Jose mbuyite in fact. Mugamba ajje wano. Abenga ze ku pate. Mugamba ajje. Halo Jose. Oliwa. Toli bize. Mfunyo obuzibu mbadde nkwagala osoko ojjekewa kati. Toyambala jangu nga woli. Kati. Mama. Wanti tatenjo. Otegedde alese keke. Keke tumaze ntutegeera nanyini waayo. Agiweereza. Keke tumutegedde ssebo munnange. Ani agiweereza? Mukwano gwoyo. Mukwano Josephine. Yamukoledde kasa. Jose yagirese. Nagambye nti neera nanyini waayo ajja kweraga. Mutaba yabakubidde mukoze mutya mutegedde mutya nti yagirese. Yakubye munnange. Yakubye. Ssebo. Ani akonkona. Kamukere. Neda. Kamufune. Mbadde ngenda kujja. Neda kamufune. Okay. Jebale. Ulete Jose. Tata ndio bamuleka ayingire buyingizi. Ozetulabako. Nzize balabako. Hanti muno mbadde mu birthday. Tata nga tugamba nti keki webale kuleta keki. Keki? Nze okuleeta keki? Nga mbadde nakatuuka. Ate wakatuuka? Tata njo. Okay. Jose bamuleka ayingire. Jose kayingira unayingira. Jose. Kakati? Bono bagambye nti keki gwagirese. Keki? Jose.
Okay. Eri waeri. Kakati mama Enjo. Keke yani ajirese. Nze nakatuuka. Keke yani Jose tulira wali Jose. Kakati Jose. Keki. Webale jituletera. Webale kuleta keki. Keki. Jose. Mama Angel mbadde nkusaba okakkane. Mama Angel yange ya leero. Mama Angel. Sirika. Jose. Keki ojirese sana. Neda Jose. Keki ojirese sana. Enzigi wo fulumide mbadde na. Mama Angel. Mama tonsala mugambo. Keki ojirese sana. Keki ojirese sana. Uno mwenyine akuwulira senzo sawa zaweleza keki. Nakuba ne simu nagamba mbushi. Keki inzo kuleta keki. Tusanyusa kulaba nasa. Kale mama anti mwanko. Hale ngani akuko. Badaloza sijje. Bale kuleta keki. Mama Mbadde sikiza wanyita Tenjo. Keki yani ajirese omutuufu. Jose oba Nasali. Wangambe nti Jose ajirese. Ate kati ongamba Nasali. Nedda. Obudde Nasali tuli wano nga tukubira amasente kwebaze. Nenge simu tazikwata. Naye simu nga simu azifuula bize obadde okola ki mwana wange. Kata oluzikute n'atubuzaabuza. Yes, oluzikute n'atubuzaabuza. Bujoza atuuse. Kati omutuufu yani. Mbadde ategeeza gundi Jose owa boda si yagirese. Jose owa Kata Enjo bwe bitubuzaabuliza. Kati mbadde manyi ono Jose yagirese. Kata Enjo amanzi kusaba onsonyiwe. Nze yodda labda onobuuza keki. Mama no wedda manyi ono yalese keki. Jose owa boda. Jose owa boda si yagirese. Mama yamulabye owa boda nsategedde nti omuvubuka zaawe ngayambadde ekikofi abula bweba nze nategedde oyinza kuneerabira amaaso akwerabira nga lwaki nkuva Nasali. Gawereza keki eno. Leero birthday ya Nabanke. nze nagamba banjagala be bangi Nyuzi obutamanya birthday ya Mama Angel. talina no kirabo kye yampadde Olimba naawe. talina kye yampadde ali wano ayombera keki. Nedda wano bambuzaabuza. Kyobola mbadde nyiize. Nga ndi mu kubuuza birthday eno gyesitegedde keki evudde waani nga nkyalinzeeko okubaako nange kyenkola. So nga njagala mukiryalinga air. Anyway kale bw'oba gwagireese it is okay. Kale tugenda kulya keki wamma. Nganje yewaka nengamba moyi nafunye kasete. Okay. Nga dina makadde nenga lwaki sigulira omwana wa tubazi. nze nakitegedde andera gyo ndamugambye nti n'abanjagala be bangi nina emikwano mingi nina abanjagala ye mwennyini ali mu kuyomba naye talina kye yampadde ali wano ayombera keki. Kale tusale keki kana tugisala Kata Enjo tulize birabo yagambye asooka kumanya wangi Otandise. okutandika ki Ebintu bino wabitandika. nze nawe ndeka naawe kati ebyo byamaanyi nnyo. Ani yagulidde keki? mukwano gwange. Mukwano gw'okyo gotasobola kugamba bbaawo. Mukwano gwo gwe manyi ono Jose. mukwano gwa omuntu afuna emikwano emipya nijijja ne gigenda n'enfuna emipya. Akati kikyobuuza kyotamanyi omuntu mukulu. Gwe nawe leekaanira muli eri nga kulemye okudda wano okuwolereza ono. Obudda bamubuuza nga mpaayo tosobola kubeera mu ddiro n'okkiriza n'ogamba mbu nno gwaliza nakulimba kayeganye bulungi. Naawe oyagalanye lwaki onsuula mu miwunyo nga mwezija mu weeyita mukwano gwe naye nga tosobola muterayo kadde. Ate nkikoze lwakuba gwe. Aweerezeeyo keeki. Akwadde akakadde. ni lwaki oyanga okupalapalanya ebintu. Tongira. Akwadde keeki akwadde. Olinga maama ku ssente. Maama labayo. Nze okumpa bino bikeeki. Obira nebikola ki? Nebiggwawo okumpa agamu ne mulingo oba kasuka eri. Naye ompa akakadde ne kambeeramu. Kambuze ekibuuzo. Nze akakadde ako okogedde naye kyoyagala omanya ani alese keeki. Yaganya omwogera naye ndi muntu mukulu. Kyamba mmanya mukwano gwange obuntu obukulu ate ne butegeeza. Oba wabitandise ogenda kwebeereramu mwana wa nnyabo. Sina bye naatandise mukwano gwange. Sokole ate mamuleka gwa mugize kuba mama nkumanyi totudde. Tasobola kuba nga tobimanyiiko. Ono nabeeranga naye waneeno ono muntu mulamu mu bya kiseru. Bya kiseru bikingo kuwadde okutala. Nze mukadde byabe wamwe abantu bawadde nagana okumalira. Jozo gonna tukola bino tugenda kumanya mama waffe. Nabake moyo muganda. Okitegedde?
ajja wano n'atandika okumanyira kuki ongoba wano mu mirembe naye obadde ate mpolampola bajja kutuwulira ate jove okoddeyo ewuwo Jose ono maama wafenaekisussa nze ono mukwano ate mulekerawo ebyo ebintu tate njo waali mbirikiraawo tujja byogerako nga taliiwo ensonga za keeki mukwano gwange yagireese ate oba tugisale tate nja ajja kunyiiga nakyo kive oba wanatuuli mumuyite notusale keeki muleetaaka mwene muyite olutalo olwa keeki nasali wangi ate ogenda ngenda kuyita taata enjo ogenda kuyita taata enjo ngenda kuyita taata enjo tusale keeki okumuza kusala keeki vayo wayita taata enjo shiya wayikuyita taata enjo tusale keeki genda eri alaze temusasa wamamaama ate nagisala akataliiwo era goleta obusowaani n'obugiraaso juisi mu fridge era kyonna kyeki mukwanoebyo byogenda omanyira oli zetogenda kumumanyira te omanyire ne maama wange nze nja kukuba nze siri olina bankema maama oyo mugambe wabula njagala omukubiri oyo kigambe ajja genda alowooza embuno zaani nze nabankema mukwano nze nja kukuba nkukyusa etayimingi nja kudifoominga nze siri nabankema te kasita nkugamba ebinene nze omumanyira n'ensirika ne ebyo byogenda omanyira maama wange nja kukuba gwe nja kukuba nkuyiwa windo nja kujja bukomera maidiya nze nja kukuba nkukyuse n'abeewammwe bakunoonye nga tebalaba wofaanana newotazijaya mukomera zani agenda okunsira mbozi tulina zamabaavu zalluma wonafuna mu maka nawe kenyininyini ogenda ozunga osungira wano nze nowenzungira balina we bampita era mulinako oluganda wamanyira simulinako obuzibu nebyamanyiramanyira mukaddamu mama gwomutokulaba bukulabika nona tuli bakyala na bakyala ebintu ebimu mubyesonyiwe mama fenna otuzaala ono mukwano gwange ono muganda wange gwoli maama waffe fenna eyo nsonga nnafu twaganyine badde olina otubuulirira tulina ensonga nyingi nyo ez'okuggusa ebizibu bingi nyo ebitutawaanya mbi ebizibu bingi n'ez'okuggusa nnyingi nga zino eza keeki nasali otogendayo munnaani era eza keeki zetulina nabuno mbadde ngudde mu buzibu naye era nojja nontaasa ontaasiza bizibu byendi mukwogerako ate maama ye alina mukuseka busesi kati nkolo kyoyagala akabe bukaabi maama n'ensonga gemunanajoze zonna muzimaliriza olwaleero kyoto olwokubanga mumalirize ensonga tumalize ensonga za keeki nze nsubiriza ensonga tujja zimala ensonga zammwe ne Jose nja mukubira muwala we bamuteeke ekiro Jose biwedde nga si private and private Jose biwedde obulamu